Welcome to Nadu Cuba. Welcome to Nadu Cuba. I've done this. Olone kaba buguma, olone kaba buguma. Yabadde donye musi. Yo bakana bage kulakozesa okulaba nga mpita omusajja wange ono internet nebiranga teyabadde nnungi nnyo. So lero nsazeewo nkikwasaganye nga fena tulikiriya tukola video ennungi nga tusobola okulabikako bwe tutyo obulungi nga tweyagala bwe tuti tweyagalwa nga abantu mutunyumirwa nnyo. Omukulu waiswe ne ngamba owaye twatudde tugamba omusajja ono genda kumuzza ina ebintu balina okwogera kwegula abantu mwalumiddwa nnyo video eno mwali mwagirinda dda. Ne ngamba alright. Omusajja ngenda kumuzza katana Ivan kwagala omusajja anja kumuzza tubeko kye tukola ki kye tukola. So mbadde nsaba ingiriya wange chali Selector David Management nga weeri ya Ivan munkwasiza omusajja wange oyo. Siniga request eyo anko chali kuba kubipesa ebiri awo jabbira babya icon ebibiri. Omusajja akomewa berenga asobola okubuulira eggwanga. So twawadde tulira bitwatereza twakoze kye bayita enkyuka kali saafu akatonotono. Naye nga tubeebasa nnyo baganda bafawogira people power. Temugende mu maaso. Akabonero manvuuli tebababuzaabuza. Waliwo akabondo k'abantu abagenda bagaba obusente sukali n'okutiisatiisa abantu kafyu batenga mu kafyu mwenyini batetse kubeera nga bateekamu ebikwekweto by'okubeera mu panda gaali bagala kubuzawo bantu tolemerako tuli ku mulamwa. Tetwagala kuyiwa musayi twagala kubeera nga tutwala akalulu kan tutwala President Museveni nga tumujja tumusigukula mu buyinza n'akalulu. Kati muli mukola buvuyo bonna tetwagala violence twagala kalulu kyagulanya atugamba nti waliwo
sina wali watu kama kisoboko lensonga nti yetawaza mukyagula mwe twenyumiriza so baganda bange ngoli eyo bera mugumungu kimanyi tuli ku kituufu lensonga betutya bebasingo tutya gwetebeza utuko kwatira abasajja nga batebe babizonto abavubuka abatalina buzibu lokwata sebe kiwewa abayimba bunanda government eri mu panic bebo nenga tukozesa mumwa olina akubaka yimba nti ezaako manda wabandi olezade zake nga basiba so baganda bange tubagambe kiti kimu tuli ku kituufu anko chali obona ba video yange no sindika request ole kipesa kyo ino kuba wawo chali mpesa bibiri awo ebyo ino kubera ngo osika chimva ichidi awo jachira ba chali ya nkufunye kubanga nkufuna wano nkugatteko ya nkufuna anko chali ya anko waiswa ona bulungi sebo. Yes, sebo. Madesa oba kamera iwaggulu nnyo kuggwe bakutadde kamera bakumaika oliko oli waggulu wa kamera naye batuna bakula abantu bange bakulaba bulungi simanyi bera ng'ogikola bw'otyo bw'otyo mpola basi mukulu waiso lero tukira kulaba ku muzuli kuba kati nsobola okukulaba ninazo n'essanyu ly'amaanyi kuba kati internet muzuli ketwirabona bulungi mukama w'amaanyi ese ensuubiza engiraba tugituuseemu. Yeah, siwategeeza generation kyebayita generation nyo tegayana nti biganye eyadoptingirawo ne moving forward ate nejjange eri better kati sekikoze nti ffe bwe tulimanya nti ffe bwe tumanya nsanyuse nnyo omulundi guno okuba nti tuzze okuwayamu ng'ate n'obwengula bwannannyini bwengula nabwo leero butangaavu bwerufu drone ez'enjawulo baŋŋambye nti ziri mu kutaayaaya olova okulaba nti tusobola okunyumyamu ku nsonga ez'enjawulo ezikwata ku ggwanga lyaffe nyaffe Uganda. Amina ta. Era tukusanyufu amannya n'eddoboozi nze Alex Waiswa Mufumbira. Omusago omugezi. Bagamba omusago omugezi. Abasoga bangi abagezi. Anko waso abantu abamu bakulaba na Bobi Wine ne twaga tugende empola abamu bagamba oli lawyer mukukutivu bagamba oli musajja musomesa mukukutivu abagamba oli activist kati waso ono nga tukupakaginze yani netunda genda kubayinza okumanya waso yani nze njagala nnyo njogereko nzaani nga obuvunaanyizibwa obwatuweebwanga omugigi butuukiriziddwa. Siyinza kugamba muntu yenna nti nina kyendi nga generational humbleness Mukama Katonda ffe gye yatuwa after 40 years yagiwaffe okununula bannaffe abaana baffe ne bazzukulu baffe. Nabwe kityo nze siyinza keera ku makya ne ŋŋamba nti nze gundi paka ng'obuvunaanyizibwa obwaweebwa omugigi guno ogwaffe okugyako nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni bumaze okuggwa awo abantu ndoze bali njogerako tinayimirira ku kigambo kyange oba nakifiiririra kubanga mmanyi nti obuvunaanyizibwa bwe twetisse amayengo sitaani biyitirivu mu kununula eggwanga lyaffe Uganda. Njagala njogerweko obuvunaanyizibwa obwampeebwa bakitange bwe bwalemerera ambutuukiriza. Bwe ndi butuukiriza penge sulufu lyogera nti omusajja oyo nti yagamba mu myezi 4 Museveni tugenda kumuggyako ne bamuggyako kubanga ffe timetable Robert Kyagulanyi gye yakola ne bannayuganda okuva lwe yajja mu palamenti emyaka 3 gyamazeeyo. Ate nga nakyo kyanjawulo mu Uganda tebaddeeyo munnabyabufuzi ajja neyeegwaniza mangu ntebe ennene naye yajja mu palamenti okubiteesa n'asanga mu palamenti nga gyabiteeseza tebisoboka n'asalawo n'abyekwatiramu okulaba nti ayagala okujja jjajja mu ntebe. Ate jjajja mu ntebe twamugjamu dda era nayo njagala mulire bannayuganda Pulezidenti Museveni takyalina buyinza bw'abantu asigazza butono nnyo bwa mmundu. Nagamba nti tatya nze waffe ejjinja bwe nali nkula ejjinja waliyo
highlight kyebimu ku kalina ezasooka. It is one of the custodian boards. Ebimu ku bye tugenda okutereeza nga tukubuta obukulembeze. A lot of messed up government properties kubanga bano abasajja bajjawo cooperative societies ate olwaliro bakomyawo sako. Nobabuuza, are you thinking in future oba you are thinking in reverse? Bali retrospective mu kulowooza naye highlights. Waliwo omugenyi eyajja. Omugenyi oyo bw'ajja n'ayambuka ku flat esembayo kakati n'agenda awanikayo buno ku underwear. Bw'awanika ku underwear yali avudde mu byalo byaffe eby'obusoga ebyewala. Bw'awanikayo ka underwear mu kugezaako kajjayo n'ayimutuka n'agwa wansi. Bw'agwa wansi omutwe gwayatika ne guba nga guli kugamba ekiwuduwudu. There was separation between the head and the body. Naye omutwe gwali pulayinga nga gwo tegunnafa. Naye nga of course there was already dead body. N'enkoko kyekimu. Enkoko lima ng'omutwe gufuddeko. Naye befudde. Kati jjajja Museveni ali Moyo State. Ali kiwuduwudu, mutwe guli eri, kiwuduwudu kiri eno, n'ekyo kikyayogera nti bwetuli. Because ayina amagye, ayina police, ayina mutabani wa Mukera ku makya n'amugamba kiwayogedde eggulo kyekiriwo, naye amaanyi g'abantu agayina agakulembedde ye Bobi Wine Sentamu ng'ate kimufudde ow'enjawulo kubanga the talent voice. Bino ebintu penge tubadde tubyogera ebbanga lyonna. Naye eddoboozi lye kubanga in every revolution Hitler yalina bye yali asinga okukola. Benito Mussolini yalina bye yali asinga okukola. Otto von Bismarck yalina bye yali asinga okukola. All these were legendary people in their different activities. Nebwoleta Napoleon, come to Nelson Mandela, he was very good at law. Okuva bwe yali agenze okusoma e London. Naye gulo n'abagambye abatulabira batuwuliriza nti byonna bino nga babikola ekifudde ono ow'enjawulo is a superstar. That is why the politics now is even of superstars. Mwati sobola nawe kati oli mu politics leero ekikolese mu politics kubanga akulembedde eggwanga mu maanyi g'abantu is a superstar. Yes, and in politics even when you go to the rise of Napoleon yalina ebintu bibiri. He was lucky and he was handsome. Bobi Wine is lucky, is handsome. Bobi Wine is lucky and he's lucky and handsome. Just like factors for the rise of Napoleon. Kubanga nze ndi ku revolutions z'abantu. Because people must know we are on a mission, not an election. Tulina obuvunaanyizibwa nga generation. Kubanga bano abantu beetolodde emyaka 4. Kyovola aba President Museveni bwe yali ajja yajjanga ku kyalo nga buli kukyalo alinako omuntu. Olwaleero President b'amanyi bw'atunula bw'ati n'ayita Rugunda, bw'atunula bw'ati n'ayita Nakalema, bw'atunula bw'ati n'ayita Sabiti, bw'atunula bw'ati n'ayita Byaruhanga, bw'atunula bw'ati n'ayita Rukutana, bw'atunula eno bw'ati n'ayita Atwine, bw'atunula eno bw'ati n'Aserengeta. Kakati n'aba kubanga bamanyi omuntu bw'akaddiwa. Nze mbadde n'abantu abakadde 2 ate ng'omu yali mugagga nnyo. Sijja kumwogera mannya naye kubanga alina abantu ate ab'obuvunaanyizibwa bamanyiddwa. Naye nabo bajja kumanya. Ali mukwano gwange nnyo naye olumu yakolanga decisions ku ssomero. N'agenda ssente n'aziggyayo. N'azigaba. Ng'agoba school fees ku ssaawa 5 ate ku 5:30 omwana gwe yagobye n'agenda n'abuuza waka lwakyali waka. Lwa myaka. Kye twakolako ne omugenzi Sebaana Kizito. Ng'emyaka gigenze nga tuli ebiwaye ebi naye gamba nakkiriziganya nakyo ekiwaye kirala ne kifuluma. Kakati omuntu gwe tukolagana naye ali mu advanced stage gw'asembye okwogeraganya naye yasemba okujjukira. Ate nga jjukira naye abadde mulimba all through. Because generation yaffe abantu bagamba nti kakati people power evuma, people power eri insulting, people power in all types of people. Naye abantu bano Lucifer bayisa billion 82 billion
Yes sir. Bilioni 82 muganda wange ampuliriza bazisa kukola mask. Masks ze basooka okukolako ze bafulumya officially zaali masks 7,500 ku milioni 33 eza masks ze balina okufuluma. Ampuliriza people power we are rolling out okukola mask. Statistics ze tulina mu collection of masks eza people power ezaagana government okutandika oteekawo etteeka ly'okwambala zaali simple kubanga people power yakola mask zaali ziyita mu kakadde akamu n'ekitundu ng'ate demand yali ekyeyongera paka olwaleero. Now bwebanga Bobi Wine n'ekisinde kye twasobola mu bbanga eryo ettono lyenkuwadde okufulumya masks ezisukka akakadde akamu n'ekitundu mu population kubanga byonjegerako biri statistical weebiri gye biri ku ground. Kubanga this time I think you can talk about people power masks to be close to 3 million. But the government of Uganda has failed to produce masks, 33 million masks, at a cost of 82 billion. 82 billion. You have a government, they are not like Boba Lungi, Katabotava Fumo, and Bagamat. What are you moon? But Mulo, I will almost get it now. After the change and get it back. Sabura. Katimwe abatuwuliriza bwe njogera ku 82 billion ez'omusireke Nightil ekyuma kya Nightil fe abakulira ejjinja mwena mumanyi mwidde ekyuma kya Nightil. Ekyuma kya Nightil ekyo nakyo kyali so historical gye tuli kuba buli mwana yali mu primary yagendangako mu Nightil n'alaba engeri gye bakolamu textile n'engoye abaana ze baali bambala kubanga obwo bw'ojjukira ebintu byakwatagananga n'ebyokwambala uniform mwena mwayambalanga jjinja. Penge bwe babasomesa wano wayambala ku jjinja. Penge bwe bakako mu ssuuka lya jjinja. Penge tebabakako mu jjinja. Kati mbuuza Nightil baana baleero baali balabe ku Nightil. Kakati ye Museveni kakati mu kiseera kino bakapitalizinga Nightil. Ekyuma kya Nightil ampuliriza kyatwalibwa saagala nnyo okudda mu mbeera egamba nti kyatwalibwa naye kyali kyafa. Gavumenti yafuna grant ya obuwumbi 33 33 billion okuricapitalizinga Nightil mu kiseera kya COVID okusobola okukola masiki ze twetaaga. Ampuliriza obuwumbi 33 capitalization fee mu COVID yokka because government ebadde shut down. Wabadde tewaliwo government employer afuluma bweru, wabadde tewaliwo government entity eri operational, wabadde tewaliwo kintu kyonna kitambula mu government. Babadde baliwo for statistics management of the health crisis eyatu hitting globally. Naye okimanyi nti budget ya 7 trillion nga bw'erina okutambula mu government yonna baagiyisa era yaggwawo era waliwo buli ennaku 10 State House neeyisa supplementary budget ya 10 billion. These people eat $1 billion per day. They eat $1 billion per day. Bali akabumbi. Per day. Kubanga waliwo buli ennaku 10 okutandika budget endala ne basabayo obuwumbi 10. Ate ne bayita naye gwe kati kankubuuze President Museveni yawadde NRM party million aga okwewandiisa ku bwa president. Naye COVID-19 Uganda yagiwa milioni 1.2 aga. Nga mukyala wa alese milioni 1.2 aga ajidde mu convoy ya milioni 5 expenses in mafuta. Tereza pesa mwiwa Museveni. Kambidemu. Yes sir. President Museveni ya nominating the National Resistance Movement ne milioni aga nomination fee. Tuwuliziganya. Naye President Museveni ng'amaze okunominatinga milioni 2 nomination fee. Yeeyongedde n'aleeta milioni 1.4 milioni yawadde Uganda mu COVID. Family yonna yalese milioni 1.4 okuyambako Uganda mu bya COVID. Family ya President Museveni yawa Uganda emilioni 1 sirimba. Statistics. I am a person of statistics. Nze kingana okugenda ku gundi ku TVs nezenjawulo
because I speak the truth. Zino sente yazisayininga n'agamba nti omusaala batuwadde 1.5 million 1.4 million era nga ziri signed on behalf of the family kubanga maama waffe Janet Kataha Museveni yazireeta era gwali mukolo kuba gwaliko kamera naye miliyoni 2 baloya bo bazitutte wali Kyaddondo bwe bazirisiivinga kati Uganda gye baagala oba wali eyo weebuuze oli wa NRM kubanga leero ku page yo tetuze ogera bintu bwe balowooza tuzze okubabulira lwaki be tusinga okwogera ebintu bya NRM batugenda bimala mu 2040 okunyonyola ebibi by'abaana batukulembedde tubimala mu 2040 nawulidde bwe ekibiina wakakitandika naye kyekisinga emisango kino kyekibiina ekyo tugenda kukinyonyola kyekibiina ekyakakola ebyafaayo tekiba nga tekinabadda kukwogerayo olukuŋŋaana kibiina kikyemwaguddeho ne bagamba mu bbanga ettono kyafunye emisango kinyonyola abagwana ba ambulera sinnakitegeera zonna tobanyonyola bayinza obutakitegeera tunyonyola ekibiina kikyo kyemwaleese nga mu bbanga ettono kifunye emisango egisinga n'ebibiina ebirala ebyabaddewo ebbanga lyonna. omanyi bwe baali batandika ekibiina ky'ebyobufuzi kye bayita African National Congress kyali kitandikibwawo ba elite baali ba elite people naye inspiration za Africanism ne Pan-Africanism tebakulimba mu Africa yonna zava mu Rastafarian Center ebiseera ebyo bagiyitanga Abyssinia ampuliriza kati abasinga bw'osanga bano aboogera kati aboogera ku bachwezi bajja kugamba Ethiopia kati Alex Wise amufumbira kugamba Abyssinia omanyi Abyssinia yabonaabona nnyo basabako Katonda okubaweereza eryato ery'emirembe emirundi 3 nga buli gyali balirese ebiwoobe naye era mu bugumiikiriza bafuna eyabafuukako eyabawa enjawulo kakati olwaleero njagala omanye nti ekibiina kya National Union Platform tekyatandise eggulo kyakyusiza bukyusa bukulembeze eryo ensasage gy'owulira yakukyusa buki bukulembeze pulezidenti abaddeko bwe baatuula mu delegates conference omwaka nga 14 July 2020 ne bakyusa obukulembeze ekyenjawulo ekiriwo nti mu kibiina memba omu eyalimu nga ensi temanyi nti memba wa kibiina kino yafuuka pulezidenti gye kati ezo details za kibiina naw pulezidenti gye no bw'amala okufuuka ayina ekisinde kyabadde akulembera kye bayita people power olw'okuba nabagambye nti yeehigize talent voice ekigambo people power kyafuuka eggombo nekiruzinga abantu ne bakirabira the literal meaning ne people power ampuliriza amaanyi g'abantu omusogo akoba nti abantu n'amaanyi amaanyi g'abantu ekyo ekigambo si nti kitonde era bonna babadde bakyogera oluusi mpulira abaana byabufuzi bannaffe nga bagamba twatandika people power yaffe kituufu ebigambo muze mubyogera n'ebyali tebirina lulimi lulina magic kati olulimi lwe tukozesezza ffenna okumanya nti the magic ffe tulina amaanyi g'abantu lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu the capacity for all of us to discern, understand, integrate, intellectually analyze all these aspects of governance has been as a result of one individual, Robert Kyagulanyi Ssentamu. Leave it like it. Zenagambye mu 2006, 2005, Betty Kamya yatugamba, nali mpulira because I was following, betubadde against President Museveni for a very long time. That is why we tukugamba nti kuluna agenda kuvaako. Tuli mu kuzanya with the best player on the planet. Here, cut mu generation. Budde bwe butuufu, myaka gye gimu. Mu mupiira ye CR7. CR7 omumanyi? Yes, Ronaldo. Olaba omupiira. Olaba oyo. Zeri musajja ssebo wa Juventus muganda wange abadde eki. Kaakati Bobby byakola mu bino ebya NUP bya CR7 nti yava mu Real Madrid n'adda mu Juventus wano ne DSTV n'eteekako Serie A.
abantu bonna ne batandika okulaba kubanga ono ow'ebyamagero yali agenze muki mu Italy kati ne wano mu Uganda ow'ebyamagero ye Kyagulanyi kati kyova olaba yagenze mu kirabu abantu bayomba omanye lwaki abantu bayomba b'ebyobufuzi lwaki yagenze mu kirabu entono yagenze mu kirabu ki entono naye ye musambi mulungi yekakasa nti mu kirabu ye entono agenda kugukuba agutuse ku level gye mugwagala gutwale ne World Cup ate ye tasuubiza byawala yakugamba nti 2021 tasaba myezi 4 tasaba myezi 10 akugamba nti ye mission ye ya 2021 simple bino bya generations we are taking charge of what we want our country to be like sagala pengo okomewo ng'oluguudo lwebasanga olugenda e Masaka nga lwe lukyagenda e Masaka we can fix Masaka road mwabagenda e Masaka mu dakiika 15 nga waliwo tube transport esobola okutransportinga paka e Masaka n'okola business so for 3 hours 15 minutes ng'oli back in Kampala ne tugamba nti somebody is going to Jinja 5 minutes waliwo Nile Express Highway esobola okukwata ku River Nile esobola lwaki River Nile ensi endala zijja nyumirizaamu nga ffe wano weeva tetusobola gyenyumirizaamu tulina abantu aba 20th century thinking ng'ate we are the 21st century people. Fire! Hey! So Fire! it is upon all of us as a people, as a generation. Kubanga bino bye tudiscussinga si bibyo. To the US, you can travel to the UK. Even your family can. I want to assume that even part of my immediate family can do the same. But that is not why we are in the struggle. We are in the struggle because we are not certain of the future generation. Omwana okusoma wana sasule milioni 1.4 school fees cut across minimum okuva mu nursery wonna private institutions. Mbulirayo omulimu ogutandikirwako mu Uganda ogwa government oguwa milioni 1 gumpe era gyonna egiwa ssente zitandikira ku milioni 2 milioni 3 bagiteekawo nga gyabwe era omwana gwe mwabanga naye mu kibiina nga yasemba ogenda okuwulira nti kati yali mu UR enogamba yiyi kompyuta aginyiga atya figa zijja zitya kakati oyo wa URA ababosi ne bamuteekako kati era tebababuzaabuza lisiti zigenda ne zifuluma ne mubula bakwata omu bw'ati n'aba nga yali wansi yali ku musaala. I can implore all of you Ugandans abali mu civil service mu sneaking out lists ezengeri gye mukolamu mu government. Once I know I have been there. I know. Yes, sir. No. Nti tukera chobola bati I pity them because we grow in short time fixing. Penge Uganda teina blueprint badeclarinze Jinja City ne badeclaringa Mbarara City nenga city tezina ba expertise kyogamba nti abo wamwe Sweden temumanyi ba city engineer be mwina ne mugamba nti kati wano Sweden waliwo ba engineer 50 bo bamanyiddwa webiba bya bizimbe abo be bakwasibwa ensonga y'ogamba nti kati bizimbe bwe baba twetaaga nguudo za city y'Ejinja egenda kula etya kati Jinja ate yo bagifudde city ne bagitemako kati ne bagamba waliyo Jinja Rural ne Jinja City. Look at these guys really about Lowolesa. Make the whole place a city, actually Jongereko, make it bigger because to anticipating for a smaller population. Government ya Kyagulanyi obwetaavu ino kwata government amangu mu 2021 tugenda kubeera milioni 10 emyaka 2 okuva kati. Obuvunaanyizibwa bw'okuplaningira milioni 10 muyinza obbakwasa abaana abakadde. Eggulo nabadde ngamba muganda wange nti okugamba bano abasajja nti bakyatufuga n'omuntu aba bawagira abanga omwana akeera ku makya n'akola ekiraamo n'agamba nti jjajjaawe yagenda omusikira omuzzukulu simanyi oba you get the literal meaning oyo omwana taba nako taba nako kati bwe mbulira what is there to make a city twagamba nti oluguudo oli lwali lwa 100 bewola kumpi $200 million okola bridge naye abaatuwola ssente ate be ba expert abaalokola omanyi eno gavumenti yababbi nnyo wuliriza kino nti kati Penge gwogenda okunkolera nina business gye njagala onkolere
gogenda okugikola ne sente gogenda ozimpola n'amagoba go gasalawo. Abo bwe tutakola kakiiko kabakwata nga buli aliba gwe tubuuza sente nga tamanyi ne bamukubira ku State Square mu livunaanaani. Bo balina okubawo amateeka agenda okubuuza abantu sente gye bazitadde. Mapeera ogimanyi? Ogiwulira? I think statistics bagamba bagizimba. Ndowooza Mapeera bagizimba, I think it is 49 billion. About 49 billion. Mapeera. I think it's about 49 billion. Naye wano bakugamba, okay, tuyinza ogamba 490 billion. Nyinza obutaba certain. Naye sente kyendi sure ezazimba Mapeera tezenkanankana na sente yali Saida Bumba Janet Mukwaya ze yasayininga nga tamanyi 500 billion bamuwa olupapula. Minisita w'ebyensimbi bamuleetera olupapula nga lugaba obuwumbi 15,000 n'aluteekako omukono naye nga yetalaba nti ateeka ku mukono obuwumbi 15,000 naye nga ye minisita w'ebyensimbi. Oyo ne batugamba kale oyo tomugyewo abadde talina bukukunavu bumanya. Ne baleeta ow'emyaka 78 Matiya Kasaija n'ajja okusoma budget n'agisoma nga byasoma si bye bawandiise. Naye ye olw'okuba yabadde teyeebase enkuba yamutaataganya ng'etonnya byazaalonda yali yeebase kye bayita sleep reading. Okimanyi ke twabalina mu dormitory Kera College buti mukulu wa sasooka statement eno omukulu abantu b'e Bulaya bagiwulire. Eyasooka Saida Bumba sooka tege ku minisita oli eyasooka n'asayininga ne gwe bazzaako. Ddamu statement. Saida Bumba. Ndowooza Saida Bumba yali Saida Bumba yasayininga $5 billion nga tategedde nti asayininga billion meka? 5 Minisita kati oyo ne tumugjawo okusayininga empapula nga tasomyemu era gavumenti nefiirwa $5 ne baleeta omukugu Matiya Kasaija myaka 78 nakola si oli bakugobye oli balaba akoze ensobi ne bagamba tuleete omukugu wa 7 mu 8 kubanga bino bitogera bye biriwo. Kyenkugambye nti nze nkugenda kuwa facts kubanga nze nja kukubuulira nga nkuwa n'amanya ne example kubanga nze Alex Waisa Mufumbiro. Amanya buli wogawulira, don't miss my words. Twagambye ababadde jjo. That's why bazanjije kubwengula bamanyi. I tell them the truth. Kakati baleta Matiya Kasaija. Matiya Kasaija yasomye budget joli abalamu. Nga nfu ampuliriza yasomye budget nga nfu ne bamuyita mu parliament ne bamugamba wasomye ebifu n'abagamba mumpe omudaali bwe nasomye n'okutuuka kweyo level. Bannange bino byenjogera national budget mu nsi yonna lwe lunaku lwe bawummuza ensi okuwuliriza omwaka bwe gugenda okutambulula ebiruubirirwa bya gavumenti enteekateeka za gavumenti sente zigenda kweyongera zitya ab'e Bulaaya tunaatambuza tutya nabo ebyobulamu insurance thinking. That is how a government is run. Your minister, ladies and gentlemen listening and watching, came to the podium of parliament on the answer. Kubanga bino bwe tugamba nti biri mu parliament bibeera biri ku record. Era Saida Bumba yali sayininga na bilioni bimeka 5 naye eyaze okusoma budget y'obutabalika 49 mpuliriza n'agisoma mu bukyamu. Matiya Kasaija ali myaka 7 kati nga 9 akyali minisita paka leero era bamukubira mu ngalo. It is business as usual. You know why? None of them is in charge. Gwokimanyi nti President Museveni bamuwa omudaali gw'okuba nti COVID amulwanisiza bulungi naye nga ate bagamba tebasobola tegeka kalulu amazima na bwenkanya olw'okuba waliwo COVID kati omudaali bamuwa bwati. Era lwaki abo nga mukutte gavumenti ya generation temubawozesa? Ampuliriza wuliriza bulungi. Mwawa President omudaali nti yasinze okulwanisa COVID era COVID amukutudde ku muteete. Singa tubalaba. Kati olwaliro gwe mwawa omudaali tasobola kutegeka kalulu k'amazima na bwenkanya
omudaali twamuwa gwaki maama alitwala kadaga niwe wakubiriza parliament tukobere these guys bonna bonna tulina okubajjako omulundi gumu ate tusooke tubasibire mu lumu emu buli omu nga tumubuuza lwaki wali okutogera eggwanga lyo wakiri endakiika zetunaba tubabwe kuba tulina okumanya you must know why kati gwe njagala omulire ebenga eggwanga erifaanana obubi ng'eryaffe gwe lyogere gwe yogerayo eggwanga erifaanana obubi ng'eryaffe tetusuubirayo eddwaliro pya tetusuubirayo basawo bangi bapya tetusuubirayo bayinginiya bapya kuba twandingambye nti bano batukwata gavumenti abantu abaali bali abava eri at least twafuna bayinginiya miliyoni nga 5 nga Uganda ejjudde bayinginiya naye tetulinaawo there's no expertise ne business gyogenda okukola nga yabukugu kebe kampani egenda kunyiga masaagi kasiteba nga baagala yabukugu era ogenda kulaba muyindi bwe baagala toilet paper nga byabakugu ogenda kulaba mu China and the president talks about foreign investment nga ye mwenyini akimanyi nti he is the Chinese company himself because bw'obanga toli gwe the Chinese company yourself why would you fly to China with your first lady with yourself with your in-law with your son with your daughter-in-law nemugenda okunegotiatinga for a country that happened it is because you are safeguarding your interests ampuliriza amabanja agabawangibwa Uganda era mu abali e Bulaaya ge mulina okutandika okugamba naddala ng'ensinga China to giving a damn me I'm not going to China anywhere sina kyengenda kukolayo nagambye ne Samsung ngenda gipaako kubanga nzudde nti nayo mbadde nkola nsobi China ekwatagana ne family zawano sente zolabaga amabanja kati ng'oluguudo lwa Entebbe Express Highway twalokola ku bbanja ddene nnyo n'oluguudo twalowoozamu tufunyemu ekyo kubanga kikyuka kye bandigambye mu kye baakolera eggwanga only one new road Entebbe Express Highway naye amabanja mangi nnyo ate ogenda okukizuula nga ffe amabanja ge tugenda okuba nga tusasula tugenda kuba nga tusasula First Family kubanga bananyini kampani China yekola gadibenga lye ate yekubanja bajosi bannaye okategedde kati nze ogamba otya nti mpagira President Museveni how dare do I begin getting my intellect to support President Museveni because bwe bakola kampani ng'egenda kukola omulimu gwa miliyoni 5 bo bajagamba nti gugenda kukola ffe tusinga okukola oluguudo oli expensive kilomita wano tugikolera $1 million we do the most expensive ate byaffe tebiswala bimanyiddwa byogerebwa era babiwulira when the President Museveni yagenda e Rwanda n'agamba obuzibu bwe nnina ewaka babbi ye era ye buli wayimirira agamba nti obuzibu bwe nnina babbi nekkiriza taata bw'aba n'ababbi ewaka omwana omubbi ewaka buli bwe baba bakuba omwana ku kyalo n'awona agamba omwana oguba lwaki abba omwana oyo mubbi aba ayogerako mwogere naye bamuzza nga bamusse taata omanyi kyagamba namanya tibajja kumutta kati President Museveni tumuggyeko abantu bonna bamanyi nti si aliko ladies and gentlemen tulina okufunvibwa this is our generational calling buli calling bane generation Museveni balina generational calling yakujjako baamini ne bayimuka ne babajjako kati benge gwe fumitiriza ba Museveni mu myaka gyabwe baali be baani naawe byoli Museveni arasobola okusiba Museveni yarasobola okuba ne pini zoyina atateka bayikubanga bali saido za bizaliza kidangala nnyo nga blast yali asobola okuwa oyo wero gw'okubye nenda sebo tasobola dayiralo nene nkobira kati akutegerera atya kati nga yali mu myaka 8 ate nagamba muye yasinga gwe omuvubuka mpuliriza n'omuntu yenna aliwo oli nga gwe wave wataatawo ng'owezezza emyaka 19 12 n'ogamba nti muzeeyi kati takyasobola kuŋŋamba byalaali naye kati gweoyagala omuntu alina emyaka 8 agambe nti eggwanga okubeera ne train eza tube ezidduse omuntu eddakiika 10 nti mbi bannange natya ng'asobola okujja mu head of state najja n'akulaga akawunga ate nga n'akasoke bamuleetedde akasazeemu akawunga kawaata mmere gwanga Uganda
Everything is messed up. Kati mulimu abantu baswa. Mulimu abantu baffe waswa nosonye okusera mu kiriri. Mulimu abantu baffe bannabyabufuzi. Era ng'ogambye nti bwe balabye omusambi omulungi wadde baagala okuba nga beekwatako nga bakola akakundi kaabwe bamanya nti babbula okuba nga basigala mu bifo ebyo b'okufuna ebifo bye baagala okufuna Kyagulanyi kuba ye musambi omulungi. Balabye ageze mu ttiimu nga gye bayita ennafu NUP gy'otunnyonnyodde. Naye mulimu abamunda kati waliwo omukyala njagala okukunja ku tteekero bamuyita Stella Nyanzi. Yavuddeyo Stella Nyanzi ono ali biki kuba yagamba nti awagira People Power mbwate awagira FDC mbwete awagira kino kyaffe ekipya NUP. Kati abantu nga bano abakola statement gezo ku Facebook wayiswa manje galo soko tangaze ku bantu abantu nga bano kyekigenda kya kakati National Union Platform yatandise wojjo. National Union Platform yatandikawo mu 2024 era ebadde etambuza obuvunaanyizibwa bwayo ng'ekibiina. Naye omwaka oguwedde mu mwezi gw'omunaana yasaba Electoral Commission mu butongole okukyuka mu linnya lye yali yasaba okubeera ekikkirizibwa mu bateeka nedda mu linnya erya National Union Platform. Weewaawo omukulembeze w'ekisinde kya People Power, omukulembeze w'ekisinde ky'amaanyi g'abantu. Amaanyi g'abantu lwaki omukulembeze waakyo ye Bobi Wine? Kubanga Bobi Wine bannayuganda ffenna nze nali nkirabyeko kuba ntambudde eggwanga lyonna naye Busoga, mu Western Uganda Embalala, Karamojja, Teso, Eggulu, Lango yonna bakkiriziganya nti omusambi gwe tukkiriziganyizaako nga bannayuganda tukooye bano ababadde beereeta. Omanyi mu busambi nze nakulira wali ejjinja abantu abatuuliriza ku Kakindu Stadium walingawo football team bakochi nga Paul Ouma bo bakyajjukira kuba balamu Batimose Ayeko abasajja nga ba Geoffrey Maso oyo bw'abanga asobola okujjukira ensonga zino omugenzi Abedaira Mukama Katonda amuwe ekiwumula eky'emirembe. Kikyengezaako okugamba nti the formation of the National Union Platform amaanyi g'abantu Bobi Wine ffe twamukuza ffenna tumumanyi ffe twagamba nti kati tuleese omusambi asinga akabiriti ke tulina kokka ke tuyinza okuleeta okugyawo nakyemalira kubanga penge badokita bagezaako. Dr. Kizza Besigye abadde dokita abadde Kano era Kano retired Kano yali naye mu nsiko ye yateekateeka ekibiina kya National Resistance Movement. Twamuwa chance emirundi emeka? 4. Si mu bubi omupiira emirundi egimu n'agukuba ku muti, emirundi egimu n'agikuba mu bire, emirundi egimu ne bamukwata enteega ne bamufuwa offside naye ng'abadde agukubye ku dda, emirundi emirala n'agukuba ebweru ne bagamba gunywedde tegunywedde. Ffe ne tuba nga ttiimu era teyiseewo ne tugamba ekyo gibadde myaka ameka? 2 ne tufuna akana ne kajja bwe kasooka okuyimba kayimba kagoma ne katandika okukula nga ffe tukakuza era ffe tukagambye nti kati ebyomuziki biwummuze jangu mu by'okulula Uganda. Teriiyo muntu yenna mu Uganda nga balonze Kyagulanyi yali talaba. Teriiyo mu Uganda yali tayeegomba kumulondako. Yonna gye yagendanga okuba omuziki nga bamugamba naffe weesimbewo tukulondeko. Ekyo kye tugambisa nti ssebo ffe ababeera naawe abantu bakugambye jangu kuba pulezidenti wa Uganda. Kati ekimufuula ow'enjawulo ampuliriza kubanga nawulidde Stella Nyanzi nga baagala okumanya ekyawulo ekigambo amaanyi g'abantu. Lwaki ye mukulembeze w'ekibiina w'amaanyi g'abantu? Kubanga ke kabonero k'amaanyi g'abantu. Ampuliriza mufune bulungi. Akabonero k'amaanyi g'abantu olwaleero ye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ye yekka asitudde ebirowoozo byaffe gwe tugamba nti genda obagambe nti muwoozi toli mulangira wano mu Uganda n'agenda abyogera. Olina omulala gw'oyinza obituma penge. Gwe twabikwasa gwe tutuma. Kakati ffe yatugamba bikwase Kyagulanyi ne tukwata omugugu ogugwe ne tugumuwa era ogugwe tetugumubanja. Wawulidde gano amapesa g'NUP ge tuliko kati gatabudde ensi yonna yayuukumye bweti
kubanga buli omu yali agamba nti bamanyi engeri bwasambamu nti batuta abasambi be bonna ab'oku Lusegere kati aweddemu nga buli bwagenda ku mmeeza y'abakulu bamugamba toli defiant enough kubanga kati tuteesa naani n'agamba bannange ffe amaanyi g'abantu ffe generation ffe people power yeffe bapenge yeffe Sauda Madada yeffe bawaiswa yeffe bambogo yeffe baselekita yeffe MCDT yeffe Ivani yeffe ba Edi Mutwe nga bali bagamba ng'amanya gemwogera ffe banubianiri nga bagamba mmanya kyabo gemwogera nti mwena mu manga ya gavumenti kisoboka bapenge nti bani abagala nti penge ya oyo bibiri agala gavumenti yange kakabona yeffe bakyali yeffe bakyali bannange mu bakyali ababadde South Africa tewali kyemugamba ggwanga era bonna nga basuubira empapula temukola ki tetuyina abo tebalina mpapula bayaayi Nayimulosa Squad Executive Secretary Lawyer Lewis Rubongoya Harvard ne Oxford oyo Secretary General mupya ampuliriza wa National Platform omuvubuka gwe bayita Lewis oyo kyogamba ebitabo yakoloboza nnyo okutuusa eyo namu Harvard aina emakerere yayita ne bagala bamusigaze ng'omusomesa n'avaawo onfunye bulungi n'agenda n'abisoma mu Oxford ne Harvard eyo tebagendayo nga tofunye bubonero oyo ye Secretary General wa Bobi Wine kati gwe ndaga nti Bobi Wine yetabimala ate nga ne Bobi Wine muterevu yafuna point 22 kwa 25 kwa mpuliriza owa Museveni mubuze ze yafuna kuba kati abantu ba underestimating naye abantu babadde balowooza nti omuntu okubeera bright omuntu okubeera intelligent ayina kubanga ayina bwafaanana ekyo Bobi Wine yatuyambye yakijjeewo imagine sente ze muleeta buli naku president agamba nti abantu ebweru muyingiza wano $1 billion kuba nze mba muwulira nga ayogera statistics if it's not $1 billion in the financial year still sure name like amabeze mu $2 billion what have you dared to do for them nga bali mu crisis ya COVID simuwulirangako ng'agamba nti tufiiriddwa Abannayuganda baffe ababadde babeera London naye nga bangi bafu he doesn't care okujjako bwe batugamba ambasada waabwe kakati gwe Munnayuganda ekibiina kya National Union Platform it is a baby it is a symbol of Bobi Wine tugenda mu kalulu olwaleero platform eno egenda kugatta obukulembeze obukkirizibwa mu Bobi Wine obukkirizibwa mu nkyukakyuka obukkirizibwa mu generation abantu bangi nnyo babadde batandise ebyobukulembeze nga tebalina bibiina bya bukulembeze bye balimu nawulirako nga gwe wali mu FDC nnyo anti kangawe nkugambye ebiseera ebyo kati nga ogambye Ronaldinho wetandajja twalinawo ba Ronaldinho kati ebiseera Ronaldinho oyo teyali Ronaldinho yali Luis Figo Ronaldinho yatwala ku bikopo Figo yatatwala kale sio anti atwala World Cup kakati National Union Platform ye motoka ey'ebyobufuzi mu nkyukakyuka ya Uganda 2021 kubanga president yabagamba nti ffenna tufuna endangamuntu kati bwe tumala okufuna endangamuntu buli omu abadde atubuuza akabonero ke mugenda okukozesa for example waisa bw'oba ogenda kwesimba ejjinja ogenda kukozesa akabonero ki bwe nkozesa akabonero aka umbrella mbanga se ku Kyagulanyi kuba umbrella ye Kyagulanyi ampuliriza Kyagulanyi wanjawulo nnyo kuba line pressure lyeyanyize lya gavumenti eddako he is already thinking next when in government kubanga tuli mu kyebayita parliamentary democracy njagala mpuliriza mutegere bulungi ku nsonga ya National Union Platform omukulembeze abatutte mu parliamentary kubanga ffe tufugibwa
by the Presidential Parliamentary Act. Eteeka erironda tobola ba president bamulonda mu kiseera kyekimu n'ababaka ba parliament. Kakati singa tubadde tugenze mu kalulu Honorable Kyagulanyi Omwagala w'abangi generational leader eyasalawo era eyalanga nti ffe be baalagira ng'amaze okuwangula kalulu mu 2021 February oba Ebitonya oba Gwaka kubanga bino ebya Kyagulanyi tebikyali byakuwangula katuli ku byakulayira alayidde atya era penge njagala boddamu okumbuuza ombuuze Kyagulanyi tumulayiza tutya okuwangula ffe tusalawo wano yagambye abantu ngenda kujja njogere ku leediyo tewalabye ejambo zimuweebwa ate yasiimwa e Busoga yasiimwa Mbale yonna bamutubanja ab'embalala baagala kutta bantu bagamba muleete ffe tulage nti naffe twakola ki twasalawo go abakuwakanyanga babagizi baabwe bo bamukiriza agende Embalala ffe batuwe lunaku neweruba lwankya kuba waffe teyeetaaga birango kekabiriiti ka Uganda the matchstick naye waliwo agambye wano Stella Nyanzi ono naye ali influential walisoyo omwogera ku njibusawo National Union Platform tugenda kumugattira omwo kubanga nga bw'omanyi yes yajjayo empapula za FDC naye ne Shamim Malende yajjayo empapula za National Union Platform. Kakati tujja kusalawo owa Umbrella Kyagulanyi gye banaatikirira kuba pulezidenti n'ono ate alina ekisumuluzo ky'okunasa tugende n'ono oba tumuwe ne ttiimu ye kubanga uniform mu kisaawe ky'omupiira kibaamu uniform bagamba abaaleedi mubeere eri n'ababbulu feeno tulina akabonero ka Umbrella n'emmotoka za njawulo. Kati Malende ono yaani? Benz. Malende yaani? Benz. Wangi? Malende yakolanga ali mu People Power. Mukyalo omuwulira. Simumanyi bulungi. Pulida w'abaana baffe wano. Shamim Malende pulida w'abaana baffe. Naye eyo si ensonga mbadde ngezaako okulaga People Power. Nzize ne Shamim Malende e Kampala. Nzize ne Waiswa e Jinja. Nzize ne Bigirwa e Kamuli. Nzize ne Ssenyonyi e Nakawa. Abo bonna benjogerako bamanvuuli. Ngeza nkulaga ttiimu ekkiriza okujja naye Mpuuga manvuuli, Muwanga manvuuli, Segona manvuuli, Nambeshe manvuuli. Ndi kuki? Ku manvuuli. Kati tugende mu grand coalition y'amaanyi g'abantu. Kubanga ekya president kyaggwa dda. Tugambe nti kweno ttiimu waliyo n'eno ttiimu abasambi abaze kuba tulina eno ttiimu ya Kyagulanyi ya NUP ey'abamanvuuli abapya abaze mu byobufuzi. Tulina abantu abapya abaze mu byobukulembeze tulina okubawa ekitiibwa nga tebabadde na bibiina kati abo bwe bagenda okutambulira mu ki juzi nabadde nkebera mu mpapula ng'ekawempe waliyo omwana omuvuzi w'empaka omwami John Barrows nga naye asabye eki okwesimbawo. Tulina abantu bangi nnyo abakyali bakaawo abakyatambuza emirimu gyabwe egya gavumenti abatanabakulizayininga abakyagenda okutwegattako nga bo tebagala kujja mu FDC tebagala kujja mu DP gye mbadde nga expert emyaka lya bbanga ddene tebagala genda mu Jema naye nga bagala okuzanya ne Kyagulanyi. Abo Kyagulanyi abatereddewo ttiimu yaabwe ye National Union Platform. Abo bamanvuuli. Kakati mwe abamanvuuli mujja kujja mu grand mu kinene eky'amaanyi g'abantu. Abasambi ba national team nga bolaba nti baleeta abavira ne baleeta aba Vipers ne baleeta aba KCCA. Kakati kati vira ya Kyagulanyi express ya Kyagulanyi ye NUP kati zijje ku national team ye bayita People Power amaanyi g'abantu. Kati awo ku maanyi g'abantu tujja okusalirawo ti Shamim ono engeri gyali ku mwana muto amagulu gombi galemera yajja okusobola okulwanira ensonga za Kampala. Stella Nyanzi oli mulungi nnyo nedda ku bench ne bench oba musambi era oba kuoli ku national team. Kakati ebyo si byakati. Kati National Union Platform weewaka ye simbo eya Kyagulanyi kubanga abadde talina kabonero ngera buli bagenda buli muntu abuuza naye abantu n'obuwagizi bwe mulina bonna akabonero mugenda kukozesa ki? Kakati olwaleero Penge gwe ne bw'olinya n'okomawo e Kampala ng'oyagala okwesimbawo gwe tukubuuza oli muntu mukulu oyagala kubeera mu NUP oba osigaddeyo mu FDC? Okyali mu FDC oba oli wa NUP? Penge mbuuza gwe.
ate munange mbanja nakwesimbawo ngamba nze ndiwa NUP olw'ensonga so yasambaira ngo nguluguliyeno mulaguliyeno kiri simple kati ye Stella waddenga okusambira mu tiimu gyakola ki gyasambiramu naye ate era njagala ategeere tosobola kusambira mu tiimu egenze mu regular ne bakunoonyayo kusamba ku national team dindako mwe mugamba nti tasubira kujja munoonya ebyo bibyo nze ngambye siwulirangako nga bagenze mu tiimu ya Seriba ne bajjayo omusambi mu Italy kati Balotelli ali mu Serie C tebakyasobola kumuyita ku national team. National Union Platform ke kabonero ka umbrella. Ekyokubiri olwaleero singa tukwata gavumenti gwa mpuliriza nga bannayuganda bwe bamaze okusalawo nkulaga lwaki President Kyagulanyi yeetaaga obugalo mu pesa lyanyize na lwaki kyasatiza bannabyabufuzi kati bw'oba omusambi lwaki onenya omusambi omulungi ogenda mu tiimu ennafu n'atajja mu tiimu yo y'amaanyi bw'aba nga abadde si wa mugaso kubanga bonna babadde bamwagala bonna babadde bakola ki bamwagala naye kati bamuvunaanagamba nti naye babuuza Neymar nti ku PSG ne Real Madrid olagawa n'agenda mu PSG bwe kibeera omusambi omulungi yasalawo katono waffe twatandikidde mu kisinde kya mu motoka political vehicle muwulirize ebigambo by'obukulembeze bye twogera political vehicle because this is a revolution ffe tugenda kujjako President Museveni our bigger task is a mission but in the mission mu revolutions mubamu kyebayita sparking points bwe muba mwasoma French Revolution oba First World War the double murder at Sarajevo yali double murder of Sarajevo yali Louis Ferdinand ne mukyala we bwe baali bava Kabaga I think Kazibu Bashiri wabagwali ajja kunzijukiza kakati tulina factors nyingi kyobola ba President Yoweri Kaguta Museveni akugamba nti ye alaba ebigenda mu maaso nga byanjawulo n'akalulu kyobola bategeka ka 1980 katolwalira abantu ba NUP baganya bawe empapula kubanga President Museveni abadde ayagala ajje nga Kyagulanyi independent era nga tuli ba independent azanyire muli atufulemu ba independent bangi ebyo Kyagulanyi yabibuuse kata tugenda kusengejja hiyo face na ya nini hiyo ya penge kweli hiyo ya penge chaya we pita kadi yake iko wapi ya NUP we pita tugenda kati kusengejje emisege tugirabe tobola bajikayana kuba luli tubadde tugasse buli kimu kati tiimu ye esusu tiimu erina okuba ne 11 esamba kati abamanvuli bagenda kuba Kyagulanyi bajja nabo ku mmeeza babadde bamubuuza tiimu yo yeriwa kati ajja na tiimu so ekigambo NUP kitegeeza National Union Platform ebaddewo ebbanga ddene eyogeza abantu obwamu olwaleero kubanga omukulembeze w'eggwanga addako gyakoze eki yatandikiddemu naye kino ekikoleddwa si kyekisoose okukolebwa njagala okubuulira bannayuganda nti Pulezidenti Jomo Kenyatta ne Raila Odinga be baali abakulembeze abatutumu ennyo e Nairobi era be bakulembera ekibiina kya Kenya African National Union ekyafuna obwetwaze era ekimu ekyalina wingi ya Mau Mau Rebellion bwe baali organizinga the independence of Kenya. Ebyafaayo by'e Kenya bya njawulo nnyo byafaayo bya Uganda mu kufuna obwetwaze n'eby'e Tanzania. Bwe Tanzania mwe abalaba era batuwuliriza Maji Rebellion yali armed struggle. Therefore mu Uganda abasinga twabanga ne kitta kudikazi abajaso okwewamba nga tewabaawo nnyo kulwanisa bannansi wadde amagye ga gavumenti agaabangawo go gaateekangawo embeera eyali enyigiriza bannansi mu nkola y'okubatta nga bw'olaba ebiriwo kati mu mulembe gwa Pulezidenti Museveni.
sometimes tyranny is not massive. It is sequential. Ejampola ebera targetful. Nga bolaba kati happen nga ntibakeera ne batta abantu wa neri. Therefore, mweno revolution nga bolaba Kenya African National Union bwe kyali kyetaagisa Uhuru Kenyatta president olwaleero we Kenya atuwuliriza okwata obukulembeze eyakozesa Kenya African National Union. Kubanga Kenya African National Union yali emaze okukompromisingibwa omukono ogw'ekyuma ogwa Nakyemalire yali aluddera ku bukulembeze emyaka 27 Daniel Arap Moi. Kati wali tosobola kukozesa kibiina kya byabufuzi ekyo kyennyini ekyali kiteereddwawo ku independence. Abampuliza kino kikulu nnyo okumanya nti oli agenda kubuuza lwaki totambulidde mu Democratic Party. Democratic Party yateekebwawo okufuna obwetwaze bwa Uganda. Kati enzanya yonna gye tubadde tuzannya tetubadde mu mentalite ya byakubeera mu meeting kubanga babazungu wano mu independence system y'okufuna Uganda wano mu Uganda okufuna independence. It was boardroom politics. It was boardroom. Tumitige ku Lwokusatu, tumitige ku Lwokuna, tumitige ku Lwokutaano. Kati DP bwetuso bwe tutambuza ekibiina bwe kityo nga mulina Nakyemalira nga Museveni musobola ozannya naye nga ne mu kibiina ekyo ye yalimu amanyi bwe kizannya bw'afuna omukisa nga we muli abakulembeze baakyo abagamba nti mu miitingi zammwe temujja kumala kudde naye awo kubanga abaayo bwe musindika omukulembeze waakyo amala essaawa 9 ng'alinze omukulembeze gw'agenda okuggyako bw'aba ng'alina MP amuteeka ku kadaala ke n'amwogerera. Kati ekyo kiyinza okubeera ekizibu okuzannya roole ennene okuggyako Nakyemalira kubanga Nakyemalira oba olina omunaabira mu maaso. Kati ne wabeerawo kiri ki Uganda People's Congress tukyagala nnyo ffe ffenna naye ekyo mumanyi bulungi nti era nakyo yakitambuza. Kakati ekirala ekibaddewo abamu bannayuganda nga tebasobola ate kukkiriziganya nganze abadde mu Democratic Party ngendaba nga tosobola kuntwala nga babadde mu Jema ababadde tebafunanga bibiina nga baagalawo ekintu ekipya a new breath. Every revolution must have a style and a breath. Abantu babadde beetaagamu okussa okupya. Kati okussa okupya okwo ye National Union Platform. National Union Platform olwaleero onosobola okusala mu kimbagambe mukulu waso onasooka yogere ku mbeera enywenyezi omunauganda naddala agenda okulonda Kyagulanyi nti ennaku zino abantu batiisibwa LD okutta abantu abafudde nnyo lwa LD okusinga COVID bannakatemba bannaffe nga bizonto okusibwa embeera eyo nayo gikube mu ttooki. Gavumenti etidde nnyo kuba okukwata munnakatemba ng'oyo okwogera amazima mu nsonga ezimu oba endala Abannayuganda LD ennaku ze badde ttannyo abantu okusinga ekirwadde n'embeera badde nayo nsaba osobole okuba mu ttooki. Gavumenti yonna bwe begenda ku gwe byonna bibaawo. Ebufalansa nga bajjawo kye bayita French Empire eya King Louis the 16th waliwo time gye bayita the reign of terror. Omwo mwalimu embeera y'okunekita abantu gye bayitanga the guillotine method nga bakwata omuntu ogwo ne baguteeka ku kyuma ekikusala ng'ekibaaga ente. Kyakulemberwa Danton Robespierre oba ne Grotesque. Kakati ne wano ebyo bisuubire. Danton ye kakabagenda. Robespierre kandiho. Grotesque Sabiti muzee. Kati abantu bagenda kufa munnana. Saagala kikuttekamu na pampa okikunyonyola kubanga ffe tuli byakugyako Museveni. Era enkyo oyinza okeera ku Matapenge nga nange kasajjako abakabadde kwogera wano eneenda. Naye ekikulu kiri nti bwe nfa kyekiddako. Todda awo ate kukaaba mazzi gate yongezaamu omuliro teri kuzikiza. Kyagulanyi asigaze emyezi 4 wano tobolaba tetukyayogera bya Rababule tukubira ddala ku nnyama. Kati gwe tomanyi yakutte bizondo Museveni yabasibye. Hati omuntu gwe jjajja omwogerako oyinza okwogera ku jjajjaawo nga waali bagamba omwana ibuvo amanyiiro
kakati gwe omuntu asobola okujja n'akupimira emmere gy'ogenda okulya nga pulezidenti omanyi weeti y'emmere y'omukono gw'omutwalira emyaka 9 weba yenkana. Kakati ekintu ekikulu kye mbadde njagala okumaliza nakyo kya National Union Platform nti advantages z'abantu abawuliza lwaki njagala mulonde era mugende mu National Union Platform y'emmotoka ey'enkyukakyuka y'ebyobufuzi. Temuddamu ebyo nti ate musigale mu DP nti ate tuti temutawanya Kyagulanyi bwe muba mumukkiririzaamu ate lwaki tuzanyira mu kateni muve mu bibiina byammwe mumwegatteko mu National Union Platform kubanga bwe boogamba nti mukulembezeewo ate ye lwaki omubuuza gy'akutwala. Kyogereko olwoba owalira zanya paati yo era gwe weetegereze buli akuba kerere. Emmotoka y'enkyukakyuka y'ebyobufuzi NUP fe mu DP ekirungi mu DP twaliyo nga bakugu era ffe okuvayo kwabadde tekwetaagisa kukola la kaluwa tetwaliyo nga bakugu. Kino olwajja membership nga tufuna nze ndi memba wa NUP era bwe mbayo okwesimbawo sebo penge ndi kwambuleera. Esyo nze abaana bange mbagamba nti nze ate saali kwambuleera. Ambuleera ogimanyi bino byakutereza nsi, enguudo mpya, infrastructure mpya, okuzimba kupya. Ensi yaffe efaananeko ng'ensi endala. Ogenda mu nsi endala ne bakugamba nti emyaka 10 wano wabadde wafaanana bwe wati nga bapulaaningirawo. Naye bano batugamba tupulaaningira abaana betuzaala naye ate bo tebatupulaaningira ng'eggwanga. Emyaka 35 what has the NRM government given back to its people? Bwe twatusoka enjala okutuluma emmere yabadde tetuwa gituwa. Naye yajjawo cooperative unions ne cooperative societies ezaalinanga silos ezaaterekanga emmere for the market. Olwaleero agriculture product zirina permit okuzikolako. Ewaffe Busoga okulima ebikajjo bw'omala okubirima permit olina okuba ne permit okubitunda. Kati okusanga omuntu alina permit ogenda okwesanga nga bantu balembeka Kadaga speaker bantu era baba Museveni. Kati abantu waffe Busoga babonaabona tani ez'ebikajjo tani y'ebikajjo egula $7,000. Ampuliriza tani ze kilo 1000 naye nga yali ku $28,000. Naye nga lwakubanga mwajjamu buloko ono abeera ne permit wa NRM. Kati kitegeeza nti ne bwe tujja mu bukulembeze kino ekibiina kya NRM kyetaaga ku extinguishinga. They do it all over the world. When power changes, people who have sinned against the country dismissively like these people extinguish their party and their entire lineage. It has happened in the world. Kakati NUP is the vehicle to reconstruct a new ideology of our country. Ensi yaffe mu small fixing. Penge bw'ojja wano mu Uganda buli kimu oba olina okubaamu n'essente za change engeri bonakimala. Era bakubuuza nti watuuseeyo kyojja kukifuna. Kubanga mu kintu kibamu quick time fixing. Museveni watuuse tukola. Tetulina nguudo nnungi. Gwe njagala ompeeyo wantu wamu awali oluguudo olulungi mu Uganda. Njagala abo abali ku layini bakuweeyo oluguudo bwo lwekakasa nti lulungi wano lumejalinge standardize ensi yonna. These people, they are not exposed to Begomba, they have not taken us to another level. Therefore, NUP is going to drive the ideology, the new generational ideology, our orientation. Boba werabidde nze nkulira ideology ne patriotism moyo gwa ggwanga okukinyonyola nze nkulira okutendeka ne moyo gwa ggwanga mu National Union Platform. Era mbange tukalira walanga sokodemu ekifo kyo okugogolotya bakitegeere. Nze nkulira okutendeka training
ne mwoyo gwa ggwanga mu kibiina kya National Union Platform. Era ndi kadi namba 10592 mu kibiina kya National Union Platform. Tetuli mu byakugezaako. To strategizing Uganda gyeraga. We are promising Ugandans. Twagamba abasoga president yabagamba nti bwe munaaba mugambye nti agriculture gye mwetaaga yalikajjo, we shall give you factories nga zammwe zaba local investors, sente zammwe mwe abalimu mwe bennyini mwe bananyini kampuni eri ekola sukaali, kubanga sukaali ebikajjo bivaamu sukaali, bivaamu spiriti, bivaamu sabuuni, bivaamu omunyu, bivaamu n'amasannyalaze. Kati omulimi w'ebusoga bamugula ttani 1000 emitwalo 7 naye wulira products eziva mu byabawaddeyo. Ate ng'afuna mu season etya, season abamu ne season meka. Kakati olina okuba nga ogenda kulwanira ebyo bye twogerako mu National Union Platform bye tugenda okukolera eggwanga. Ffe tukugamba nti ebusoga bw'okola enguudo empya 2, the Nile Express Highway ne lutandikira ku Amberport ne lugenda nga lukwata ku Nile. Nakubuuziza eggulo lwaki batuyita landlocked nga ffe tulina the longest river and the largest lake. We are the pearl of Africa. We have every water feature the world desires. Ffe tuyiwa mubiri. Kiringa gwe kuba na mwana wo ng'ali biwamba ate ne bagamba nti penge pala atya nga gwe wamuzaala. So, National Union Platform is the political vehicle of people power. Negwe ampuliriza ng'ab'ekyadondo bwe bamanya nti ku ballot tebagenda kupiikinga Bobi Wine, bagenda kupiikinga Kyagulanyi. Era nti Kyagulanyi officially yali ajja ng'akabonero kasaawa. Olwaleero Kyagulanyi ali registered mu ggwanga ne National Electoral Commission ye National Unity Platform, National Unity Platform, ng'akabonero umbrella. Gwe wonna onalaba umbrella ojja kuba olabye Kyagulanyi. Bw'oba oli waka n'olaba umbrella yo oba olabye Kyagulanyi. Bw'oba oli ku mulimu ng'olina umbrella yo oba olabye Kyagulanyi. Bw'oba otambudde ng'olina umbrella yo oba olabye Kyagulanyi. Kati luli mbadde mugamba enkofiira nzibu. This is the symbol of the revolution politically. The political symbol of the revolution. Government getasobola kukayanya lwaki ogiyina the umbrella. Ye umbrella. As simple. Tekiriko tusobali ebibuzo bye babuze ebingi. Kubanga kano akalulu twagaana okuwuliriza abaprofesa. Era olitajja nagamba nti nze ndi Dokita Makerere, eyo dokita bonna twabawa emyaka 3 nga Museveni atuliko atufuga. Tetukyawuliriza abadokita. Simanyi Dokita Makerere. Oli kuseera Nyanzi. Nkubuulira nze nti. Naye yagira okujjako ng'era bwe olina byaffe. Kalina kyayinza tugamba mu struggle mpoze okujjako ng'asazeewo ate bakadde nyo bagende. Gwe President Museveni bw'aba atudde wali ng'ayogera eri eggwanga aba ne ba scientists bameka nga wali olabyewo scientist n'omu Makerere. Eggwanga lyafa dda. Tewaliwo expert n'omu gw'aba naye. Kubanga bino ebintu banyumyamu binyumye, they don't mind about the country. Yeah, man. Tewali expert n'omu, tewali. N'otugamba nti obulwadde bungi nnyo naye nga 95% abalwadde si bannayuganda babadde bayingiriranga ku booda ng'ate balese byamaguzi byammwe. Kubanga bannayuganda temwabawa mmere. N'amata ge twandigambye nti ge mulese twakizuula nti gaali gabaawo dda nga gaafa. Lindako. Amata gaali gaafa ge bawa abatuuze. Tewawulira sipiika mu palamenti. Naye ekyali nsi. Ate n'ago amafuta baagabawa nago baageewa.
ne bagatwalira ebisolo byabwe waka. Tomanyi nti COVID abadde wewaka. COVID anyigiriza bannayuganda wano batanyigiriza. Gwe kyogamba nti abatunda ebibanda golowooza emmotoka tebaguze empya omanyizi UBG eziri mu kibuga UBH babadde basuubula ki? Genda olabe abantu abali mu kuzimba. Omwana omusanga gwani nti nze gundi sente zivuddewa alina emmotoka $5,000,000 nti kiki nti abadde ate kakiiko aka COVID akabadde yentungamu sente n'omubuuza ti mwe mukola mutya mu COVID muno amagoba gwewasuubula ki? Bajoga banaye waiso bajoga genda bajoga. Ate era bwe bamala okugula emmotoka ne batugamba ffe tulekere okujja nezaffe mu kibuga abaana bayiga okuvuga. Era babaana baabwe mu COVID bano abaali bayiga edda basigala eka bano ne bayiga enguudo nga be bazirimu. Kubanga ne essential services be bazisigalamu. Kololo bazungu bagizimbanga mu kusulamu bakugu kati bo batwalawo ne bateekamu mabaala. No gavumenti y'abantu bano. Buli kirungi bakijjawo. Emyaka 35. Uliriza. Emyaka 35 basangawo amakolero ne bagatunda kati bagamba bagazaawo. Basangawo Railway kubanga ffe jinyala kunyumiriza story ya Railway. Olwaleero Railway bagamba bagenda kuddamu bagiteekewo. Luli yali teyeetagisa. Basangawo eyasula leero mumanyi Nedda. Tumusiime. Atia tunyonnyola atia. Ebyo biwanvu mpenge. Wo Uganda Railway. Ai bali babba ne babba n'ebyuma by'omu ttaka. Oluguudo baalulya. Gomanyi kye bayita okubba ne mubba n'oluguudo. Kuba babba ebyuma mwadiweya eya Tuleyigi naye n'oluguudo ne balubba. Uganda Railway kati bagamba bagenda gizaawo. Uganda Railway bakagirirako trillions mu kumpi ngezi mu date etutandikangako wadde okuzimba omwala. 2010. Okuva mu 2010 eno gavumenti erina projects yatandika mu 2022 paka kati nga teziggwanga. Kati abo oyinza okubagamba nti balowooleze omwana wo Ppenge mpozi nga ngamba talidda wano. Kuba abalidde agenda kusanga ki? Ewaffe Jinja Hospital bagizimba mu 1925 1920 bano bazimbye ekyebusoga ekyenkana Jinja Hospital emyaka gye bamaze mu gavumenti emyaka 35 emyaka 35 abachwezi hati abachwezi myaka 30 kakirani kabachwezi aho ne bajoga abakabaka abaladini kubanga omujiji gwali gwaffe. It is our opportunity. The role of Bobi Wine agimaze. His role was to make you understand what is going on. Nti ye ne bamutta pengo omuzannyo gwongerayo. Ne bwe banzita omuntu omulala alina okwongerayo omuzannyo. Eyo ye role ye. Kati we have multiplied Fenatobuse. Tulina now to organize how do we oust the dictator. Sebo ne banyabo mwe tulina okubanga we are willing to be on the line. Tulina okubanga lwaki wabanga Bobi Wine muliri ng'ogenda okulaba Bobi Wine wasasulanga omutwalo n'akusangayo leero n'akugamba mu kwenunula akusange enakasero ku State House ne tujjako Museveni n'ongamba tetuwezaawo bantu omutwalo bagenda kumuggyako ku olwo. Father alina okubanga alina confidence muffe nga bannayuganda kuba ye ali willing to command us as a general. Naye ekibuuzo kye mbuuza Ppenge abantu mubasomesa abantu mubagamba nti balina kubeera nga bamalirivu. Because this is a revolution. This is a generational calling. We cannot let these inexposed individuals take our generation for granted. Etulibera na liability. Because what chikola abana baffe bagenda chikola. Your son will waste these hours talking to me in Uganda or my child in Uganda if you don't fight to unseat the dictator.
But if you and me unseat the dictator, your children will fly and meet my children here, or mine will possibly fly and meet your children there, to discuss how better we can be as a people. Fairness without a hustle. Nene bakusomera gwe ne bakusomera government abantu abasalawo kati mu abampuliriza tetulina time naye mugende mutunulire mu statutory organiza government eziri wano kubanga batusuubiza nti bagenda nazigalawo paka leero tebagalangako naye omanyi lwaki kubanga omwana abeera eri ne bamuleetera president bamugamba ono ntono muzzukulu wa gundi anti ono yali amuzaala kati nga bw'oli omanyi ne bamubuuza wasoma biki nze nasoma bino kale genda mwabali Scotland mukube tochi mu bantu bameka abali ku scholarship y'okusoma amafuta nga bali ku government scholarship era be baani tribalism byonna ani agenda obisolvinga NUP umbrella kubanga umbrella eleeta kye bayita rainbow leadership eleeta rainbow kiki ye musoke kati gwe ayagala rainbow leadership agenda okugatta eggwanga lino reconcile unify this country ng'okuyiriza mu Robert Kyagulanyi Ssentamu wumuza interests zo eryato ly'enkyukakyuka NUP umbrella biri ebirala tusooke tubiwumuze bijja kudda tubikozese ate tebagamba nti tebabikolangako kubanga bo bonna basubscribingako mu movement system. They have worked the movement system. So what do they tell me that the principal stop them? Bonna bali mu iPod batesa ne judge. Kati ekino sikiyinza kuba kizibu batuyambe naffe generation yaffe batuweemuko penge gwe jjaja tomwewulira kyogamba tomwewulira oyinza omuwolamu omuntu omulala yenna gweoyinza okubayinza nti bakuwule jjaji omuwolemu omuntu gwe bwoba ngamba tosobola omuwola nga jjaja tumuwola tuli mu private school so kyetulina okukkiriza nti NUP wagirabye yagobeseza abantu 8 electoral commission tekyaliwo nga bababuuza empapula zayita zitya bantu 8 eyagobeddwa gw'owulira oyo gwe bayita Lwakojo yagira mu Bosco Muwonge gomanyi Bosco Muwonge bamugoba batya okuleeta Lwakojo kubanga Bosco Muwonge yamala ebisire n'ezindoza mukaaga oba mwaka I'm not sure naye certain the man was called Bosco Muwonge is a sitting tenant in Lubaga. I will look for him and get facts. I should look for Bosco Muwonge. Kuba kyakuze ku Bosco Muwonge ye bamusiba overgraft esente zaayita zitegerekese nga ne president yali azibaweeredde lwakitula kuba teyaliiko kubanga omuntu abeera ku level ya secretary abanga permanent secretary yaba running affairs zonna ez'electoral commission. Lwakojo kizibewa Sam Kuteesa yali handpicked bamuleeta mu electoral commission teyagenzerwa ssente tebabalimba no kati gwe togamba yagenzerwa ssente nga mulimu secretary mulimu gwe kyogamba Lwakojo abadde ku level ezanya n'omwana asiimuula aweereza empapula naye kino kyalidde buli yakwata ku lupapula olwaleese ekibiina ekitwala gavumenti ekireese gavumenti empya yali amanyi bonna bali bamanyi nti amasomero ge tugenda okusambiramu gonna ga gavumenti baba bali awo mu mwana yawandiisa erya private mulindi bweriri era abawagizi ne bawanga ne bagamba kuwe jjajja Lwakojo ku makya kuolwo namwe agenda si ya ssente kati nze ng'ongamba nti ekyo ekibiina nkiveeko ekigobya ateekateeka akalulu waffe Kyagulanyi yatugamba ffe tugenda okateekateeka ebula emyezi 4 abadde agamba nti yateekateeka mugobe kati nze ng'ongamba oli mute mukwate ambuleera kiriza naawe kakati aha yatugamba ffe tutegeka ateekateeka abadde atugamba Lwakojo nti yabimala ne talemwa bagobe kakati ate nze lwaki mapa Kanyoli bikwase Kyagulanyi mapesa bwabanga ye buli pesa lyanyiga
likyusa ebintu lwaki nze sibimukwasa NUP umbrella tobuuza na bibuuzo bingi tulina bye twamukwasa n'obuvunaanyizibwa bwaffe fe obuvunaanyizibwa bwaffe bulina kubeera nga buli omu ofuuka mukulembeze wooli everybody become a leader where you are kubanga tetuli disoriented society kati kyogamba gweoyinza okubeera awo era nga ninolagirira omuntu ewamwe ng'oyogera bwogezi direction twagala okomewo wano e Uganda nga bw'oba ovuga emmotoka esobola okulagirira gy'olaga kati nga Museveni alaba byakwejalabya ffe bwe bukugu gye tutunudde kati olajja kugamba kale wulira byalowooza wano obuuza omuntu nti eddwaliro bwe lifaanana kale abayo ebyayogera kasa baazimbawoko n'ogamba abantu nga mu 1925 bo baazimba malwaliro gwe mu 2021 nga gozimba kiriniki ng'ogaba ambulensi za dabo kabini za boda nga gavumenti enamba esaba emmotoka basitwaliramu zino timba embaawo kakati bw'oba olina abantu batyo babakulembera naffe bye twogera byabwewusa we either have a problem or you have a problem we either have a problem or you have a problem twagala okomewo ng'okudda ku Ntebe Road wali mu ssaawa motoka yeeyogera newa nemmotoka enkadde emmotoka ejja ne bw'ogigula nga mpyo banga aguze enkadde teyogera ate esobola okwogera nti kati nzikirira Nyanama baayogerawo abantu bonna so ekibiina kya kyembuuza bagamba wano abantu bagambira bw'okuleta nkubuuze mbw'okulonda kuno kuba kwetanga ssente people power bagamba banya kati nga NUP yaffe tugenda kujjawa ssente zigenda okutuyamba mu kalulu oba kuba ebintu ebyo bitugamba nnyo tugenda kufuna banagenda tusapootinga mututeekamu ku ssente oba tuliba ne bagamba nabuuza kuti bambuuza ogenda kujjawa ssente bwetaaga ssente naye nga bakibuuza engeri gyakijjamu nga bagamba bino si bya ssente naye kati nga tuli mu NUP tunaafuna kasente akanatuyamba okuba mukulu waiso olina okugenda ejjinja okutambuza enjiri olina okufuna abantu bonaawe ttiimu n'obiranga ebuna kati tuyimiridde tutya mu NUP awo tunyonyolemuka muli bateefuteefu mutya of course tukyasala entoto okubanga obubeera n'ebyetaagisa mu kujjako nakyemalira era nga wamu n'ekyo omwo mubeera ensonga y'ensimbi ofiisi ya president yakisanga n'obwetaavu era neteekawo omukyala gwe bayita Aisha Kabanda okugikwasaganya nga deputy executive secretary okulaba engeri gye tugenda okitambuzaamu naye era njagala ngambe abatulaba era abatuuliza nti kyamazima NUP maanyi gaaba kigenda kubeera kibiina ky'abantu bannayuganda ekibiina ky'abannansi okuwaayo okuba kwa nakyewa subscription of members penge n'ogamba nti kati okutambuza kino kati kikole bwe tuti so tugenda kufuna fundraising drive egenda okulaba ntutekawo era tufuneyo ku ssente nga ba players abaagala enkyukakyuka mu ggwanga kubanga enkyukakyuka era ziba funded everybody naye tetwagala olutalo lw'okujjako President Museveni kulizingomya nga twesigama ku buvunaanyizibwa bw'okubeerawo ssente kubanga ssente si kyekikulu togenda kuba na ssente zisinga nakyemalira tulina kubeera na buvumu bwe mbaso okugenda ejjinja nga kya buvumu nnyo mu kujjako President Museveni ina kusala magezi na ntotto kutuuka jjinja sirina kuteekawo kati siringa tolina teekawo katala tolina okubeera obadde ogenda ejjinja n'emirimu gyegirina okutusaayo tuteekemu obuvunaanyizibwa kuba embeera zetulimu si za bulijjo nakyemalira ayavuwaza abantu okugenda gy'ali okuva ku mulamwa kati ffenna tukkirize ffenna tujja kwavuwala ffenna tujja kuba bankuseere naye essaawa zino nakyemalira ali ku ddakiika zisembayo agenda nga bwe ngambye nti agenda tutta
agenda kutusiba tulina therefore tulina kuba bumu tuyambagane morally financially nekyokubiri you can play a part bw'oba osobola okufuna posters za Honorable Kyagulanyi 5 n'ozifuna nga zosobola okufuna mu bwangu funa omwana azifuna ozidelivering nga posters kuba guno omuzanyo gwakwongerayo gwe bw'oba olina ekyalo kyo nga ky'e Masaka olina ekyalo tugamba oliwo Kyannamukaaka ng'oliwo Kyannamukaaka teekawo eyo embeera bw'oba yeggwe Patricia Sewuru ng'oliwo e Kalungu ab'e Kalungu bakubire posters ezibamala eza Kyagulanyi tumanye nti kakati e Kalungu tulinayo bano bazikubye benge ku Ntebe Road zibakubire ngezaako okulaga how we can play a part fenna towadde specifically nti owadde sente naye omakinze sure nti omuzannyo guno gwe twongerayo nti otemye empende enjiri yeeyongereyo so abantu balina okumanya nti ekyokubiri it will be very difficult to have money kubanga nga bw'omanyi waliwo n'amateeka agaziyiza sente z'olina okuba nazo ng'ekibiina ky'ebyobufuzi kuba ono omusambi gwe tusamba naye ekisaawe kyasambiramu pulezidenti Yoweri Museveni n'okutya kwe alina n'okugamba nti omuntu alina kuba na ssente naye nga ye alina ki kati tulina kuba nga tuzanya from the absolute vatio kyoba olaba Bobi Wine yeetaaga okuwa credit nti yaleese ekibiina n'akyanjulira bannansi eggwanga ne ligwamu ensasagge kubanga yabadde azanya mu vatio. Every revolution must have virtual decisions. And the virtual decisions are always the best. Kati gwe kyogamba tukyakutte gwe towulira ssanyu nti you are a founder member of a revolutionary party. Mane ssanyu nange nga kugambe muganda wawe nesimala 10 mu nsawo naye nina essanyu nina essuubi kubanga tugenda kozesa generational ideas. President Museveni mu biseera byabwe byali byasuula mu bbomu mu bantu mirembe gyaffe mirala. You need a revolutionary talent. Kyagulanyi Center Bobi Wine, you needed that one, and you must use him to adopt the new trend of revolutions that have overthrown the dictators. For example, Sudan, Omar al-Bashir, funa abantu bano wammanga neetaaga omuntu anyamba mpe contact z'abantu bano babiri njala bayita wiiki ejja oba ewiiki ejja omukyala gwe bayita Shamimu Malende mwetaaga ne gwe bayita Kazibwe Bashir nziremu statement yange mugiwulire neetaaga okuyita omwami gwe bayita Kazibwe Bashir ne Shamimu Malende neetaaga contacts zaabwe bannange abantu baŋŋamba empire nga Waiswa ngera kubanjula mune mukulu Waiswa abeere nga tufisiza kadde obudde ng'obwo very intelligent man nkatya akasajja kunaba video yake emu nga kale volinga kadaga we nakatiira and today I'm very grateful that this atwadde esawa ze nga 2 wewawo ndoze ebima bivuddeko nenga I'm very grateful musajja ono atwadde esawa nga 2 number almost era ngena mubuuza olunaku lwana abeera free mukomyewo nakogera kuna abakyala nga Shamimu Malende abantu bamusaba nnyo simumanyi nenja muleeta alina contact amunyambe waliwo gwe bayita wa Kazibwe Bashiri akulira bannamawulire abawuja naye neetaaga okumuleetako kukowana abantu ngaabo so oba olina contact abantu ngaabo ojja n'obampa ekireetedde omwami wange ono okuvaako oba omugenyi wange waleero wadde abadde atutte mu kaseera katono nnyo nti waliwo akubye ku ssimu abantu bakuba ku ssimu ebintu bitaataaganya so oli akubye ku ssimu tetubula mukulu Waiswa naye nga ate am grateful nti atufisiza kadde era nja kumusaba nga ajje nga neetaaga abantu nga bano ka platform kange naye obulire ebiko bali ku ground nze nyiza obbibanga bali mugamba muno mpenga akuma mu bantu mulio naye wanfuna omuntu ali ku ground ng'eyo asobola okubagamba nti banna ekiri ABCD kati nze ndina essanyu nnyo nti Waiswa asobola okufisa akadde n'adda mu office
nabiranga asobola okubaka ebintu byabatangaza kuba muye gwali ku ground omukkirizaamu olw'ensonga ye kiri kyali ate alinanye president wange akugambye akabonero ambulira eno abyandese kyekibiira nga wakibanyonnyodde kyekibiira ekyasiza okuleeta kipya nekizadde emiwerenge akugambye kyekibiina ekigobeza abantu bonna mu electoral commission babuuza empapula Bobi Wine yaziyisaawa very smart president nga Bobi Wine nze omuvubuka nabagamba alina okuba ne ttiimu eri smart ze mbadde soyimba abakyali baatama nabo bakasomera ku Harvard understand naye nga neetaaga omukyala nga Shamimu Malende bagamba kakazi kajagujagu kannamateeka kali awo kakutivu muntu wa Bobi Wine atendeka abantu ba people power leader waabwe nja mufuna talina n'ekkuuli gye yeesimbyewo era ajja kusaba abantu mumulonde ko omukyalo oyo namulaba nnyo Bobi Wine amwendoosinga alina okubanga mulimu ekinyusi kyalinamu waliwo omusajja akulira bannamawulire abali ku ground awo omukulu kwazibwe Bashiri era baŋŋamba bafaanaganya endowooza n'omwami ono avuddeko nti bonna basajja babongo mbiti babufuzi era basoma bonna era nzenze ntululira abavubuka babiri kwazibwe Bashiri n'omulala bamuyita ono avuddeko omwami babiri bonna sirina gwenyisa gamba this one is better ono alibwa naye nga bonna amumanyi bagezi naye nga nja kusaba nnyo Waiswa budakiika buli wiiki nja kumwesibangako nebaza nnyo baganda baselekta Devi abasobola okikoza abasobodde okikwasaganya nebaza nnyo baganda bange kubaddeko ani awo selekta Devi abaddeko tubaddeko ba Ivan babaddeko kubaddeko ani omulala awo okulaba nga musobodde okubeera nga mukwasaganya omwami onembera nga nsobola okuba nga mufuna nja kumusaba nnyo okubeera nga ajja naye nga neetaaga kusyami mu malende amana abasaza bataza okuzikako n'abazibaza syami mu malende nja kuba noonya buno ne ssenyonyi osanga ajja okujja tukyalireko ababadde busobola genda kujja tukuvuma ate nze penge enkola bwenti njagala mumpulirize omwami ngoyo asembera omukulembeze wange sobola kumuleeta ku platform ono tutandika okuleeta kola video ez'okuba nga tuyengete kuba naye mumanyi si muntu gwonyigira mu ttooke Waiswa is a very intelligent man naye nga si ye muntu gojja okunyiga abadde asobola okujja tuwogera mu ngeri gye muyinza okuba nga mbadde mugisuubira naye kati obudde bwakusomesa bannayuganda nabbannyonnyola kiki ekigenda mu maaso omubaka waffe Kyagulanyi manya omubaka obwa pulezidenti waffe omujja enteekateeka ziziyimiriza kati tuliko kati tusinda kuleta abasajja nga Bajjobero Ssennyonyi ne tusiiwuuka empisa Bashami mu Malende ne tusiiwuukira awo n'empisa ate balina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo nti bajja mulaba ku ground wali n'omukulembeze wange bagamba tuyabadde ku penge eri nga balina okitegeera nti tulina okumanya omulamu mugina emyezi erina gye tusigazaayo so baganda bange mbebanza nnyo mulina abadde osobola nga mutambudde nange olugendo luno balipalese nabaza Shami mu Malende Zaidi ngenda keberayo nalina enamba yakazibwe Bashiri ngenda mukubirako katuwa olunaku nduwanjali tojja mbeegomba nnyo bali ku ground ewalemedde ku kituufu namuwulire ng'oyo kazibwe Bashiri akulira ujja singa yattibwa